Yes, for additive you jimbaniza kadekane mwasibye mutia ulimutia hachi mulimutia amunange pastor Jengo kosale mukazi ugabadi akafuna baukanye bigulide maziga mbina masao amukwatidde Bwenzi mbina masao obunkenke ku chachi ya pastor Yiga mbina masao songa ati anye police kamulie kute tata manyikidwa nga Silver Kadumbula ono yasobeza kubana be babiri abalongo babiri eranga ono akwatidwa police eranga twalibwa police ono akwatidwa mutuze mbitindu bye kamuli akatundu bakaita ndaliki mutawuni kanso yenamwendwa ono akwatidwa lwa kusobya kubana be abalongo babiri police mukogamba etuta abana bano kubasao era abasoni bakakasa nti omusajja ono yakoze eki yasobeza kubana be eranga ono atwalibwa bamukebere omutwe balabe oba kola bunji kubanga kyali kamusajja mukulu ono abadde amanyoko isa kubitamiza abanyikidwa nga Silver Kadumbula kiraga nti alabika abadde amanyoko isa kubitamiza era nga byamuviddeko kubanga atuko kubanga asobya kubaana be ababiri be yezalira baba balongo byakoze ki byakakanyeko nakola ki nasobyako polisi yamukuteda a polisi yekamuli nga baganda kusoka bakole ki bamukebere balabe oba omuntu egwe gukola bunji kubanga omuntu abaana bonawe no basubya akabalongo babiri bombi bagala kakasa omusajjo nali nnomo okuba tali nnomo wanaba ali nnomo ajja kuvunaanibwa bwanaba nga tali nnomo ajja kutwalibwa ayibutabika mu dwayo lyabakatwe wungu bagita fa additive yogi wale kubanga mu following subscribe button nyigene kadi jimpere ka like video no mbatumide ka bali ira kosani Saudi Arabia na basinze Syria yo ngavude ngaze ko sadizi ne wasindi sanyu asindalira sanyu munange abasajja abamu abakozeeko makeup bali sobozebo ku social media ebifaananyi bitambuzibwa ku social media basina byebuzani yakozeeko sindi sanyu makeup oyo mukazi watu yamwonoonye bwonoonyi fwasi bagyonoonye fwasi abasinga bagiyise fwasa fesi ye bagyonoonye bwonoonyi kubanga makeup eyamumukozi abasinga bagamba nti yandibadde atugwa oyo yakozeeko sindalira sanyu makeup ono yandibadde atugwa butugwa ebifaananyi bitambuzibwa ku social media mpola mwenambe baza era mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugi following abagita fa additive yugi subscribe atanyigene kale bamuyita sindalera sanyu aha bamukozeeko makeup eyamukozeeko makeup yabadde nga ayagala okubanga amuswaza ku social media kubanga n'ebifaananyi kugamba byateredwa ne sindi nga tategedde kubanga makeup ye mufu bulala omukazi yamukozeeko makeup ate ebifaananyi nakola ki nabita nga tanabandoza kumaliza mubyula negwe lengera engeri gyafaanamu ebifaananyi byemuku ebitambuziwa essaawa zino ku social media bagita fa additv mwenambe baza mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyigane kale ono mbani updates zibasambatambula mbani updates each and every single day wano ku fa additv just making sure nga osubscribinga onyigane kale gwe bonna subscribinga n'onyigane kale ojja kuba ofuna a notification buli lunatikanga video wano ku fa additv yongavude nga ezikwa sentine bagamba nti ekyatuseka wala miranga miri omwana Fiona kiyakoze pastor Jengo owaffe kikambwe bano munange ebintu byagweredde dda mumaziga abantu abadde balina lavu yaabwe ebadde abindozolengerawo yali akoze ki yali alangidde mu public nti munnange omwana muwala afuse mukyala we ennaku waayiseewo mbale essaawa zino kiraga nti bakoze ki bayawukanye Fiona bamukwatidde mu Bwenzi pastor Jengo n'akola ki n'agamba gwe sina kyenkwetaaza yamukwatidde mu Bwenzi kyokka ate ng'ali mu buliri bwe mu maka gaabwe gye basula yamukutte n'omusajja abakazi bazibu nnyo Fiona kye yakoze musajja wattu pastor Jengo ekiri ku kyaki n'enjiri takyagiweza bulungi musajja wattu tali concentrated yenna ali awo abuukabuka ali up and down tategerekeka olw'omukazi ono kubanga yakoze ki yamuye ate ng'abadde amulinamu essuubi ery'amaanyi mukazi musajja wattu Fiona akiyakoze pastor Jengo kikambwe yakakanye ate munne amukoze ki amulidde mu buliri bwe yamukwatidde mu kitanda kye yamukwatidde mu buliri bwe nga yaleese omusajja omula mu kitenge kyabwe mu kitanda kyabwe kyewunyisa kiswaza ate munnange kubanga ku disrespect
kubanga ku disrespectinga disrespect kugamba yakoze kibaita disrespect eri pastor Jengo kubanga kuba yamustude naamwita ne makage ati tukubandi bandi bikoledde woli bandi bikoledde bali yebweyo nebata yuko liambulili wa musajia. Musajia watu isawa zino alia otategelekeka. Musajia watu mkazi ya mkose abadi amani ya funye ichana chiwala chibaita Fiona. Fiona chiyakoze musajia watu chikambwe. Chikambwe. Pastor Jengo isawa zino tabitegele vigenda maso. Ama uli aga kede kushisho milia gema uli aga kutichita ganti Pastor Jengo yaba kuatiza na kuruwa guru kaunge zingavude kuchachi alio kade wakanga manzo kubanga kula chizi abudi enjidie wali kuchachi chachi ye kawala yali yatatawe kubange sawa sino Pastor Jengo ya hula chii ya dukanya yali yatatawe ya bagunde kwa chie faifu mnangi nga wali yomu bachie kula mbuliri buwe nga avude kawala kuchachi gule kaungizi ilanga information kendo kubanga itambula ku social media mpaka nakati bwemi kwa itambula tambula akadekano ku social media majita faali tv uji oyogubaito mukazi Gobaito mukazi Fiona Musa ya kugamba yale mugandozo ba Pastor Jengo abadde tamwagala kugamba bibuzabuze yale mugamba Pastor Jengo ndi munange sikwagala yalaga nti amwagala kati abo musajja uno yakakana koze ki yakakanye abakuti ati na musajja macho kati nga yalaganga Pastor Jengo nti amwagala kubanga ne mukumu proposinga yalaga nti akiriza proposal ye akiriza abere muninki niwe chukati jibyagwede atenge sawa zinakoze ki ati bamukwatidde mbwezi kwe gamba bikonfuzinga abitabula nenga Pastor Jengo musajja watu enjiri tekyatambuza bulungi wali ekawala enjiri tekyatambula bulungi kubanga mauli gatambule nda ku social media gatuse w kubanki wani ndiga zategedde omugole kiyakoze chikambwe nyo Fiona Fiona kiyakoze Pastor Jengo musajja watu atabitegera isawa zino kind situation igina mass isawa zino munanga bimuka bitamba tambula kadde kano ku social media bajita faali tv subscribe atanyigene kade baba kutirubona mu bulili bwo musajja yali medono kula chi no bali medono gende bali ebweru baba koledde bulili bwa musajja mu nyumba ye chewunyisa nenga ati kitofu Bia bitambatambula kade kano ku social media bagita faali tv uji subscribe atonyigene kade mbagamba nti muli bamanyi nnyo kubanga muji followinga mbatumireko abali Saudi Arabia kusana mwe abali Bahrain abasinza mu ggwanga erya Omani mbagamba nti muli bakabe nnyo kubanga muji followinga updates mbalazo ziba zitambatambula okwetula eggwanga Uganda mwebale nnyo amwe bajidala bajita faadi tv uji subscribe atonyigene kade sikalanga on followinga bia bitambatambula kade kano mbebulunchi Mwelaba.